gabadde maziga Miranga na biwoobe ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe nga omulambo gwa Nkuba Kyeyo oba muyite Kadaama Gloria Alishaba gutuusibwa ku butaka olunaku olwaleero. Abakadde be nga bw'olengera ku sikuriini awo embeera gye bayisiddwamu tebadde nnungi nnyo nnyini ddala. Maama ye abreakingize ddala down ng'akyalaba takikkiriza kosa n'abafamire abalalalala. Ebyo n'ebisingawo benza okubeera nga nkutuusako ku Mukutu Vicky exclusive agangenze wansaleke gyo ntuddeyo ku lwa munnange Vicky atasobodde kubeerawo ng'ate yakutuusako ensonga nga bwe ziri, naye nga bwe tweyama tugenda kubeerawo tukutusengako ensonga nga bwe zitambula mu ggwanga Uganda nga tukuwa updates na bwe gutyo ntuddewo nsobole okubeera ng'ate nkusensulira ensonga oba ng'ate nkutuusako amawulire nga bwe gatambula. Gwe tonaba kubeera ng'otoyingako mu butongole nkugamba nti subscribinga ku Mukutu, ate bw'omala okusubscribinga kaddako nyambo kanzire mu kigambo personalize okanterem all kigenda kuyambako okubeera nga ofuna notifications z'embuzi zaffe zonna ze twataddeyo ate mukadde. Video gimpereka like, ogiwa ka like oba ogiwadde omuliro okutuuka neko yonna gwetanaba kubanga ate etuukako. Musonyiwa okubeera nga nandazemu naye ate obuvunaanyizibwa bwange okutegeeza ebyembadde nkutegeeza mu ddakiika ezo ziyiseeko emabega. Tutwalawo omukisa guno gamba nti kitalo nnyo nnyini ddala, amawulire go si ga ssanyu, amawulire ga nnaku gakubira ddala omutima n'owulira ddala nga ennaku ekutuukidde ddala wala. Olunaku olwaleero omulambo oba omubiri gwa mwana muwala Gloria Alishaba lwe gutuusiddwa ku kisaawe Entebbe. Ndowooza wayiseewo ennaku nga nnya bukyanga batubikira nti mwana muwala ono avudde mu bulamu bw'ensi eno. Gloria okwakukanako n'abaana abalala abaze bafiira ku Kyeyo oba ku Ddungu, ye abadde amaze ebbanga eriwerera ddala ndowooza lya myezi ng'esatu nga kwali ku mutimbagano okwo nga ekimbe kimugoya, wabula ate nga banne bamutunuzamu kamera n'ayongera okubeera nga abazzamu essuubi nti oba oliawo atandise okubeera nga ate akuba ku matu. Gloria bw'atyo embeera gy'ayiseemu n'obulumi bubadde bungi okutuuka we yafiiridde, era ne tutegeezebwa omutimbagano gwonna ne guwuma nga buli woyita osanga Gloria wuumula muyembe olw'ensonga nti abadde muntu w'abantu ng'ayaniriza buli omu, ate nga bambi ebigambo oluusi ebimuvaamu bizzaamu amaanyi eri abantu abalala. So Gloria bw'atyo yagenze ng'atuva ku maaso, era tusaba ow'ekitiibwa Mukama Katonda omwoyo gwe agulamuze kisa. Bingi ebize byogerwa ku nfa y'omwana ono oba ku bulwadde obwasse Gloria, ng'abamu bagamba nti yeteekamu akaweta kasobole okubeera ng'ate kamuziyiza okubeera ng'ate yafuna embuto, nti ate n'agenda mu maaso n'okubeera nga yeebakabaka n'abasajja ab'enjawulo oba n'abeera n'omusajja nga yeebaka naye ekyaviirako akaweta kano ate okufuuka ak'obulabe. Naye ate nayogeddemuko ne dokita omu nantegeeza nti akaweta kano kituufu kasobola ofuuka ak'obulabe olw'ensonga nti waliyo keesi gye baamutwalira oba waliwo omulwadde yamutuukirira ne banoonya akaweta nga tebakalaba, bagenda okumusikaninga ate ne bakazuula nga kagenze ku spinal cord oba linegumba ery'omu mugongo ne kabula. N'agamba nti singa akaweta kano kaali kamaze ebbanga nga kabuze era ng'otatuukiridde abakugu kubeera nga bamwekenneenya, bwe katyo kandibadde kavaamu kansa nasobola okubeera ng'ate agoya obulamu bwa mwana muwala ono naye n'ava mu bulamu bw'ensi eno. Kakati okusinziira ku maama wa Gloria, ye agamba nti omwana we yayogerako naye nga mulwadde era n'amutegeeza nti maama ndi mulwadde naye ekinnuma abasawo bagamba nti nina ulcers, oba okitegeera nti era y'ensonga lwaki olubutere lwali lwepikamu omukka ate bwe lukola ki bwe lukkirira. Kino kigirawo ddala speculations ez'abantu oba engambo z'abantu abaze bagamba nti Gloria yafudde olw'ensonga nti yali yagenda ku nkola zino ez'ekizaala gumba nti oba yateekayo akaweta mu n'abaana bwe katyo ne kamuviirako
olumbe olwamujje mu bulamu bw'ensi eno. Tusaba gwe wenna asansanya amawulire bwe gatyo nga tolina bukakafu bambi okusirika tekikostinga kintu kinene nnyo oba okutuulawo n'osirika tekirina kyekikuggyako. Abangi munonyeza likes ne muzinonya mu mbeera etali nnungi kyokka ate ne mulumizaamu famire z'abannammwe. Ebigambo bino abamu kyewuunyisa baabyogera nga mwana muwala ono akyali kundiri akyali mulamu, naye nga bw'otunuulira Gloria embeera gye yalimu akadde ako nga tosobola kuvaayo, ng'olina naawe omutima n'otandika okubeera nga oyogera ku munno ebigambo weebityo olw'ensonga nti gwe yandibadde amuzaamu essuubi asobole okubeera nti ate afunamu amaanyi alwanagane n'ekirwadde ekimuluma ate oyongera ddala kubeera nga ate omussa wansi. Bannayuganda bawangayira mu mawanga g'ebweru kubanga tetugenda gamba nti ab'e Dubai bokka be bakoze omulimu gw'okulaba nga ate Gloria akomezebwawo ku bataka. Bakoze omulimu gw'amaanyi olw'ensonga nti babadde weetagisaawo okusonda ssente era zasondeddwa mwana muwala n'atamala bbanga ddene ku kyeyo oba n'atamala bbanga ddene ng'ali mu Dubai wabula n'akomezebwawo. Abantu bangi bakadama bagenda ne bafiira mu ddungu oba mu United Arab Emirates eyo ne bamala ebbanga lya myezi na myezi nga omulambo gwabwe oba ebisigalira byabwe tebinaba kubeera nga ate bituuka ku butaka waneno e Uganda. Naye ate twebaza Katonda nti Gloria ndowooza kitutte ennaku nnya zokka bukyanga afa okusobola okubeera nga ate akomezebwawo ku butaka. Tugumya oba tusaba Mukama Katonda asobola okuba nga agumya famire ya Gloria, mikwano gya Gloria egimubeereddewo mu ddwaliro, babadde awangala nabo ku ddungu na buli yenna abadde alina ekyenjawulo oba alina enkolagana ey'enjawulo ne mwana muwala Gloria. Tusaba Mukama Katonda asobola okubeera nga ate abagumya, kubanga akaseera ke muyitamu akadde kano ko si kangu, akaseera ko kazibu ddala. Naawe wenna ali ku kyeyo twongera okugumya nti embeera etusse ku Gloria, bw'atyo Mukama Katonda bwe tuyinza okyogera nti bwe yageze newankubadde kisigala kituluma ku mutima, naye era zonna zonna zibeera nteekateeka za Mukama Katonda. Naawe w'obanga okyali ku kye tukuzaamu buza amaanyi ekituse ku Gloria ate gwe tekiyinza okubeera nga tekisobola kutuukako olw'ensonga nti bangi abazzeeyo ku kyeyo ate ne bamala ne bakomezebwawo mu ggwanga Uganda nga balamu. Bangi abagenze ku kyeyo ne bakomezebwawo nga Gloria bw'akomezeddwawo mu bokisi nga bw'olaba ku screen yawo. So tusaba busabi Mukama Katonda asobole okubeera nga abatukuumira abantu baffe mmwe abali ku byeyo, musobole okubeera nga ate mukomawo mulabe ku bantu be mwaleka waneno ku ggwanga Uganda, mu ggwanga Uganda ku butaka. Ennaku nnyingi maama wa Alishaba Gloria gy'ayitamu olw'ensonga nti ye mwana yekka gw'abadde alina okusinziira ku interview gy'asembayo okukola ne muganda waffe Ssebunya Rogers owa SB4. Yagamba nti ye mwana we yekka gwe yali alina, era ebimu ku bigambo ebyasembayo okubeera nga awulira mwana we kwe kumugamba nti maama, nze muwalawo Gloria omu yekka gw'olina ku nsi, nkwagala nnyo maama. Ndowooza statement eyo ogigulira, statement eviira ddala ku mutima wala. Era maama akadde kano kayitamu kazibu nnyo nga n'omwana gw'abadde alina oba tukayite akati k'ekibiriiti akamuvuddeko mu bulamu bw'ensi eno ng'abadde n'ekirooto ky'okubeera nti ate ayagala amuzimbira amaka. Tusabe omwoyo gw'omugenzi Mukama Katonda agulamuze kisa agangenze wansi aleko egyo tusinkane mu updates eziddako. Mweraba.